Bobi Wine bwe yabadde mu convention 2024 wali mu Chicago eya National Unity Platform yalabudde era n'akoma ku ba bloggers aba opposition abalumbagana oba abalumba n'obusagwa abavuma katugambe kuvuma abo be batakkaanya nabo. Naye bwe twogera ku kuvuma mukimanyi bulungi nnyo nti wano mu Uganda okuvuma ebibufuzi bwegamba byakoma nnyoko. Ebibufuzi wano Uganda byakoma nnyoko era General Museveni mu campaign eza 1980 okugeza tukimanyi bulungi nnyo nti General Museveni menta we yali Obote, yali President Milton Obote, naye yamuvuma n'akatagga n'atuuka n'okumuvuma obusiru. General Museveni bwe twogerera mu biseera ebyo yali Katumba Oye mu kiseera ekyo, ne Katumba Oye ng'ayimirira Kazindaalo n'avuma menta we, oli musiru, oli musiru. Oyo Museveni gwe mulaba. Kakati okuvuma njagadde nkuleetera ekyo kubanga nabikubuulirako wano mu akatabo ka bakayita Betrayed by My Leader aka muzeeyi omugenzi John B. Kazola. Kuba yaliwo be baali ku ludda lwa Museveni, be baali bamukampeyingira mu kampeyini ezo, naye yavuma n'akatagga era we yasinzira okulangira nga bwagenda ogenda mu nsiko singa kalulu kabeera kabbiddwa era kye yatuukiriza. Naye kwegamba bwe twogera ku kuvuma ne mu kutuusa kati bwe twogerera essaawa eno nti okuvuma bakyavuma, ne Museveni akyavuma na buli mwe akyavuma. Kale ezo si mpisa nnungi, si mpisa nnungi, si mpisa nnungi yadde n'akamu newankubadde nga munnange akukola obubi akwerabiza Katonda ate era ow'ebbango bw'otamuwemukira teweebikka, kubanga bwe kituuka ku kulinnyirira eddembe ly'obuntu emmotoka zijje zisomba abaana zi drone zibatwale babatulugunyi babatte bakole batya tiya gaasi ateetaagisa, suubira okuba nti abantu bagenda kuba ate batabuka oba ku nsonga ezikwata ku Buganda, Kabaka n'ebirala mu ngeri etali nnambulukufu nti abantu bannyonnyolwe oba okuduulirwa nti mmwe abantu abamu muliwo okufugwa bufugwa, kitegeeza abantu bajja kuwa level. Naye katugambe nti ezo teziba mpisa nnungi, naye ne gwe bakozeeko empisa embi ali ku receiving end y'ebivumo, kitegeeza naye alina okubaako waakoma, kubaga bagamba nti wali omukati wabula muliro, tebajja kukuvuma gwe otandika okubeera ng'olowooza nti abakuvuma bakulanga bwemage, gwe mutuufu, gwe obusibufu empisa ng'obulabira ku sayidi eri ey'abakuvuma. Kitegeeza naawe mu bikolwa byo muganda wange oteeka okuba nga olina engeri gy'oba soomoozaamu ekibaleetera obusungu ate era okwogera bwe batyo. Kakati twabadde Chicago era twabadde mu convention eya NUP 2024 wano akulembera ekibiina kya NUP Bobi Wine n'avaayo ebigambo bye ebyawuliddwa bulungi n'alabula ba bloggers aba opposition era bw'atyo n'abakubiriza okubeera nti nno beddeko babeere n'empisa naddala mu ngeri gye bakwasaganyaamu emirimu gyabwe egy'oku mutimbagano. Convention eno olukuŋŋaana luno lwatandise ku lunaku lwakutaano era abakulembeze ba NUP bangi nnyo abaalubaddemu, abakulembeze ba NUP bangi nnyo abaalubaddemu okwetooloola ensi yonna, bwe batyo bagenze okubeera nga balwetabamu n'abawagizi okuviira ddala mu United States of America. Bobi Wine bw'atyo mu kulabula kwe yatadde nnyo essira ku makulu ag'okubeera nti nno abantu bakuuma obumu wamu n'okubeera nga bawaŋŋana ebitiibwa.
tubanga tunaggusa okununula eggwanga. Era Bobi Wine yatadde essira ku nneeyisa eri abo naddala abeetwala nti bo ba opposition. Ti mu mutima gwo kiwulira nti nno oli wa opposition wali agadde enkyukakyuka, Bobi Wine akugamba nti naddala yanukoddeyo ba bloggers abatera okubeera nti nno bakola ng'eddoboozi ly'abantu. Era bw'atyo n'abategeeza nti balina okubeera nga bakirowoozaako, tunafulumya kigambo kinaawulirwa kitya, abantu banaakitwala batya, public n'ekifuna etya. Kale bw'atyo n'akakasa nti tulina omulimu era obuvunaanyizibwa bw'okubeera n'empisa n'okulaga nti empisa kyekirina okubeera nga kikulembezebwa. Engeri gye twekwasaganyaamu y'engeri munnange abantu gye bagenda okubeera nga era batufunamu, batutegeera. Era n'akakasa nti newankubadde ba bloggers nabo balina eddembe lyabwe bo nga bo okubeera nti nno bawa endowooza zaabwe, naye ate era balina okubeera nti bamanya obuvunaanyizibwa, batwala obuvunaanyizibwa obw'eddembe lyabwe. Nti gw'oyogedde ky'oyogedde kiba kitegeeza nti olina okwekubamu muli nti kyenjogedde kya buvunaanyizibwa oba si kya buvunaanyizibwa, kubanga abantu bagenda kuba bakikubalirako era bagenda kuba bakutwala bwe batyo. Bagenda kuba abantu batulamula n'ebikolwa byaffe. Era n'agamba bwe bubaka munnange bwe mbadde nga nzija mbawa naddala ba bloggers baffe, mbayita ba bloggers baffe, kubanga tekitegeeza nti oba olio tekitegeeza nti nno ffe tuba controlling, tubalinako control, naye lwakuba bangi nnyo ku bo boogera ebyo ebiruma abantu. Yensonga lwaki tubayita ba blogger baffe. Bobi Wine ayogera agamba tubayita ba blogger baffe kubanga boogera ebyo ebiruma abantu, si lwakuba nti ffe ababalinako control, naye lwakuba boogera ebyo ebiruma abantu ate nga naffe omulama gwe gumu gwe tukola ki gwe tuliko. Kati bw'atyo Bobi Wine n'alaga ba blogger omugaso ogw'okubeera nti nno munnange balekeraawo okubeera nga bakozesa olulimi olusoolooba oba olusukka bwe lwalikomye oba okuvuma naddala okulumbagana abantu. Kwegamba oli nadda ku muntu naddako nadda okwo n'avuma n'ayogera buli kimu. Kale jjukira nti ebiseera ebisinga obungi nti abamu abayiisa za kakoofiira bulungi nnyo ng'anyumye nnyo mu byambalo bya noopu, kati n'asumulula. Kati ekyo Bobi Wine agamba nti kiyinza okuba nga kirina engeri gye kitemeramuko movement ey'enkyukakyuka, ettaka wamu n'ekitiibwa. Olwo ne kitujja ku mulamwa kiyinza okukozingawo diversion, kubanga omuntu ebiseera ebisinga obungi alekerera byonna biri bimwogerako ebyamakulu ennyo, ye n'adda ku bivumo. Naye ng'ate obubaka obw'enkyukakyuka n'ebintu oba n'okulambika biki ebyali badde bireetera abantu okulaba nti balaba bufaanira enkyukakyuka byonna byogeddwako, naye banokolayo ki? Banokolayo kivumo kyokka. Ati bagamba mulya mamba abeera omu n'avumaganya ekika. Bw'atyo yategeeza naga temusobola kusuubira kubeera na ddembe lyammwe okozesa ebigambo ebivuma ne mulema kulamulwa. Kitegeeza bwe mubikozesa abantu bajja kuvayo babalamule. Empisa kitegeeza kwefuga na kufuga busungu. Yadde nga obusungu oba kikuwa ggwe okubeera nti omatira obanga yeematizza nti mubalukidde mulaze levo nti kikuleetera oba oli awo okuwulira obulungi, naye ate era
munnange empisa kitegeeza kwefuga na kukuuma busungu, kufuga busungu bwo. Bobi Wine era bw'atyo n'ategeeza ku bwetaavu obw'okubeera obumu mu opposition, era bw'atyo n'ategeeza ba bloggers n'abawagizi abalala okusigala ku mulamwa ogw'awamu ogw'amakulu ogukuleeta enkyukakyuka mu Uganda. Empisa era kitegeeza munnange kukkaanya kutambulira mu layini eyeemu wamu ne bannaffe bakolegi baffe okubeera nga tulemera ku mugendo ku bigendererwa. Era n'agamba nti ekyo munnange kiba kitegeeza kununula ggwanga ebigendererwa ebyo, so si munnange kubeera nga tulumba bulumbi. Omuntu yenna bwe tutakkaanya naye kwegamba nti abantu bw'oba olumba bulumbi n'okuvuma. Kakati convention eno mu Chicago guno mukolo gw'amaanyi, event y'amaanyi eri opposition mu Uganda mu diaspora, kubanga eno ewa platform okubeera nti amaanyi gaddizibwa obujja mu kibiina ekya NUP, naddala bwe kiba munnange kinaalowooza ku future, ku biseera eby'omu maaso, kiki ekiddako. Kale munnange Bobi Wine si yekka eyabaddeyo nga bwe nakutegeezezzaako. Lina Zedriga yagguddewo, Dr. Lina Zedriga ono nga ye NUP Vice President Mambuka yategeezezza bannayuganda mu diaspora n'abategeeza nga bwe bali ekyomuwendo era bwe bataddeyo amaanyi ennyo effort yaabwe mu kubeera nga bategeka omukolo guno. Era bw'atyo n'anyumya n'agamba nti convention mukisa gw'amaanyi okubeera nga ate baddiriza mu ndowooza ne baddamu okulowooza bupya ku biseera eby'omu maaso ebya Uganda wamu n'okubeera nga banyweze ekibiina ekya NUP. Joel Ssenyonyi nga leader of opposition mu parliament era naye yabaddeyo mu convention n'ayogera bw'atyo yatendereza community ya diaspora olw'obuvumu bwe balaze n'obumalirivu n'okubeera nga tebazikiza balemera ku nsonga era amaanyi gaabwe kyamaanyi nnyo. Bw'atyo n'atendereza omulimu gwabwe gwe bakoze mu kuteekesa envumbo ku babbi wano mu Uganda okuva eri United States wamu ne United Kingdom. N'agamba nti awo ogwo mulimu bagukoze basaale nnyo, bakoze kinene nnyo mu kuleetera gavumenti zino eya US n'eya UK okubeera nga bamanya ba officials wano mu Uganda ababbi abalinyirira eddembe ly'obuntu, abali b'enguzi. Kale bataddemu omulimu munene nnyo, amaanyi mangi, newankubadde ng'olumu ensi eyinza obutasobola kubeera nga ekiraba mu bulambulukufu nga bwe bataddemu amaanyi, naye amaanyi go bagatadiddemu ddala. Ssenyonyi agambye nti sanctions zino envumbo ezaateekebwa ku babbi wano mu Uganda zaabateekebwako lwakubanga abantu mu diaspora baateekamu amaanyi mangi nnyo. Kakati sanctions ezaateekebwa ku babbi wano mu Uganda mu ntandikwa y'omwaka guno munnange zaatagetinga ba high ranking Ugandan officials. Tuzimanye bulungi nnyo Speaker wa Parliament zaamuteekebwako Anita Among, Lieutenant General Peter Elwiru, era nga bano beenyigira mu buli bw'enguzi mu kulinyirira eddembe ly'obuntu, okutta abantu. Elwiru yakyekola wano e Kasese ew'Omusinga. Kale bino byonna munnange bibadde by'amakulu nnyo era nga byayogeddwako mu convention eno, era omugaso gwa diaspora ne gulabika nga gukyali gw'amaanyi era gusaana gusigale nga gw'amaanyi
naddala mu struggle kubanga nabategeeza nti amaanyi ge baateekamu abantu mu diaspora ge baateekamu nze ŋŋamba era bwe busungu bwa General Museveni ze drone ezasomba abaana kibi nnyo kubanga oli yayanukuza busungu mumukyali ku kuvuma naye waliwo ye eyeewera okutta okumalawo waakiri okutta bwamaliriza okutta n'agamba nti Bobi Wine attisiza abaana b'abendi byonna munnange bisuubirwa kubanga tetujja gamba nti Uganda bwe basoose okutta abantu naye enkyukakyuka yonna Museveni ye okujja mu buyinza miliyoni 2 zaagwa ez'abantu yadde boogerako mbu abantu abakunuukiriza akakadde naye miliyoni ezisukka 2 ez'abantu battibwa olutalo Museveni lwe yateekawo myaka 5 eggwanga ebyenfuna ne biddobonkana byonna buli kimu ng'abantu balowooza balwanirira nsi yaabwe baginunule kumbe bagitunda nti era kwali kuwamba ne bawamba kitegeeza ne batusiba akatambala ku maaso ne bawamba ne bagumya ekintu kyabwe era ne basinziira wano ne beeyongerayo naye ne bawamba ne bagaziya kati Kongo bwe batyo Uganda bwetu bweri nti already ne bali batuga nti Uganda bo baagimala dda era bo baagiwamba dda Rwanda ne bawamba Kongo ne bakola ki naye kati bali eyo bagezaako okubeera nga bakola ki bagaziya ekintu kyabwe kati bano Uganda balina okuba nga bamanya ebintu ebyo tibimuwagira munnange ebigendererwa byava dda era byali byakuwamba so si kubaddiza ddembe lyammwe nti oba kwenunula wabula okubateeka mu buddu obwaddala